abatuuze ku kyalo Nakatete Kasambya mu ggombola ya Matete Lulo mu district ya Sembabule bali mu kwewunaganya oluvannyuma lw'omugagga agamba nti nnannyini ttaka kwe bali okubagera nga bakyali mu bikujjuko ebyayidi n'atematema n'okusaawa emmwanyi zaabwe. Omusasi waffe Omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikirawo. Matovu Vincent Nkulo ngagama tetaka lino okwebalirirye asindise bakanyama babadde babagalide ebijambi awamu n'emiggo ne batandika okutema atemano okusanyawo emmwanyi z'abatuuze naddala ezawanya na manga dalena ngo namanyiddwa nnyo nga Maama Nagujja saako eza Christ Kamoga eza Rugaju Ssemwanga Kalule Bosco awamu n'abalala. Abantu ku kitundu kino beewuunyizza poliisi ye Matete mu kifo ky'okubayamba ku bantu abasaanyizzaawo ebyabwe ate bwezze mu kuyigga n'okukwata awamu n'okuggalira aboonooneddwa ebyabwe naddala okuliwa Nnyanamanga Dalena Rugaju Ssemwanga ne Kalule Bosco ate nga kati bali mu kunoonya Christ Kamoga nga bano poliisi ebalumiriza nti buli Matovu Vincent Nkulo bwagezaako okulinnya ku ttaka lye nga bamukwatira ejjambiya okumutema. Matovu Vincent Nkulo ono china jukirwa anti abebi okweli ndo kuve Masaka bamu sarako ngenjogera ina kuzino weri mmakage na atwaliwa era n'asooka n'aggalwa mu kifo ekyekusifu n'oluvannyuma n'ajjibwayo ku nsonga abebi okweli nda zebataayira sanguza eranga kati mu kiseera kino bakyamunoonyerezaako. Ssentebe w'Omuluka Kayunga Aminu Musoke agambye nti bagenda kukola ekisoboka abantu baabwe bayimbulwe kuba tebalina musango kyokka bo abatuuze ku kitundu kino bawanjagidde RPC Paul Nkole saako RDC wa Sembabule Pastor Kolebu tukayikiriza okubayambako kubatwala poliisi ey'e Matete bebalumiriza nti bano bakozesebwa okubatulugunya. Nze Jimmy Ssekabiito kula CBS wano e Mawogola. Ate mu ssaza Kyaggwe abatuuze ku kyalo Naminya mu disitulikiti ey'Ebuyikwe bakeeredde mu Entisa bwe bagudde ku mulambo gw'omugoba wa Boda Boda eyattiddwa mu Bukambwe mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Mukyala w'omugenzi ategeezezza laadiyo Kyabbasa ey'obujjajja nti omwami we yakomyewo ssaawa nga nnya ez'ekiro kyokka n'addayo ng'agamba nti afunye kasitoma agenda mu kabuga k'embikko kyokka yeekanze nnyaata okukeera ku makya nga yattiddwa. Ne bagenda eyo mbiko. Kati mbade ndi kumubuza na ngamba anja kunyonyelesha kumasha na ngamba mbuneda ulina kukola shiku mbulira. Kati kumasha sawa anga kuminemu. Kati bali manyi itagenda kola abantu bali kuhitambu bawa alieri afu. Abatuuze bagamba nti ne sabiiti ewedde baagwa ku mulambo gw'omuntu mu kitundu ky'ekimu nga gwali gwa musajja nga naye yattibwa n'ebijambiya. Kyamazima tuguddemu enkyukwe tufunye obuzibu tuvafuna omuntu kitukubye wala era tuli bennyamivu era tuli wanuteekateeka kulaba nga tufuna embwa eberengejja tufuna amazima kuba kyamazima kyangunya okugyawo omulambo gutwalibwe mu ddwaliro naye tulabanga ebaayo amazima agakwekwebwa emabega naye nga tusaba poliisi naye eveeyo tuzuula amazima na tukolera wamu ng'abatuuze era n'abataka. Abonye bampita semakulayisa kukolera wano ku pulasitiiki kutako. Mu ssaza Buddu abatuuze mu Kagologolo Town Council mu disitulikiti y'e Bukomansimbi baguddemu entiisa. Kansala akiikirira abantu abaliko obulemu ku lukiiko lw'eggombolola eno asangiddwa ng'afiiridde mu nju ye bw'atyo n'aweza omuwendo gwa bakansala bana abaakafe Bukomansimbi mu kisanja kino. Omusasi waffe Mubaraka Ssebuufu Junior ali Bukomansimbi. Kansala Mukasa Agustino abadde akiikirira abantu abaliko obulemu ku lukiiko lwa Kagologolo Town Council yasangiddwa mu nnyumba ye nga afudde wabula ekisooyo tekinnategeerekeka kuba kigambibwa nti ennaku eziise abadde mulamu Katebule okusinziira ku mmeeya wa Kagologolo Alex Ssekigudde bw'annyonnyola. Kansala Mukasa abadde ayina ekyenjawulo kuba onarebo kansala abalala abali mu kanso ya feno olw'ensonga nti ye abadde ayinamu experience emyaka nga 10 ng'akiikirira abaliko obulemu kuba bakansala betusinga obungi abali mu kanso eno bapya babadde tebamanyi nnyo ntambuza y'emirimu. Mubaddemu nga babiri abaali babaddeko bakansala abasigadde bonna badde tebabeerangako bakansala so nti ono babadde bamuyigirako bingi kubanga abadde abagirayo ekifaananyi kye baakolanga naye tusaliddwa nnyo okuba nti tetuwangadde naye emyaka 5 nga bwe twagirayira nabanga wakati w'omwaka gumu ate ye waagendedde. Kansala oyo awezezza omuwendo gwa bakansala bana abaakafa mu kisanja kino mu disitulikiti y'e Bukomansimbi. Ng'eyasooka yali kansala yali akiikirira abantu w'abakadde ku lukiiko lw'eggombolola Kibinge Muyimbwa Abudu oyo nga yafa yakalondebwa Omulala.
ye Councillor Omukyala eyali akiikirira omuluka gw'endeeba ku lukiiko lw'eggombolola Kitanda na Mpijja Madwin. Oyonga naye yafa kwessa Mawanda Dawuda Ssaalongo eyali akiikirira abantu abaliko obulemu ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Bukomansimbi. Ng'oyo naye bambi Allah yamuyita mu kisanja kino nga kakati ono afudde gwe muwendo gw'abantu bana. Kisuubirwa nti mu kulonda obukulembeze bw'abakyala obujja mu maaso awo bakansala abo ebifo byabwe bya kujjuzibwa. Ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Balaka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Era nga tukyali mu ssaza Buddu, Ssenkulu wa Kabaka Foundation omukungu Edward Kagwandagala alabudde abazadde abalemereddwa okuteekateeka abaana baabwe obulungi ekivuddeko okusibuka kw'omugigi gw'abavubuka abatalina mpisa. Omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi abaddewo ng'okutwa kunkumula. Omukungu Kagwandagala bw'abadde mu maka g'omugenzi Kigundu ku kyalo Kayirira nga Reverend Father Joseph Kikabi ajaguza emyaka 25 ng'ali mu sasaladooti, agambye nti abazadde bafunyemu kasimbi be bakyasingira ddala okwonoona abaana olw'obutalambika bulungi n'okubayigiriza empisa nga kumpi lw'oyita abaana abalooza nti bava mu maka agalina kasimbi be bakyasinza okuba n'empisa ensiwufu. Ye Reverend Father Joseph Kikabi omujaguza agambye nti mu kiseera kino abazadde bangi beesudde ogwa naggamba mu kulungamya n'okulambika abaana nga kumpi mulimo gwonna baagulekera amasomero, so ng'ate amasomero bisa ebisinga gavumenti eyambako obuyambi nga kyetaagisa nnyo abazadde okwekebakkebeddimo eryokulaba nga bakwatagana n'amasomero okusobola okusomesa abaana n'okubalambika obulungi. Reverend Father Joseph Kikabi era yennyamidde ku Uganda ey'enkya bw'eneebeera olw'amayisa amabi abaana ge batandise okulaga ensangi zino. Ku lwa CBS FM Radio y'obujjajja, nze Sozi Ssekimpi Lwazi, Wanendagwe, Lwengo. Nga tukyali mu ssaza Buddu, bannabibiina bya CBS Pewosa mu kibuga Masaka basambira mabeganga Jjanzi oluvannyuma lw'ababaka baabwe mu Paalamenti okubakuba enkata ya mbizzi 15 ez'olulyo balunde beekulaakulanye. Embizzi ez'olulyo 15 nga mulimu n'ez'amawako ziweereddwa ebibiina bya CBS Pewosa ne bakinnoomu mu kibuga Masaka n'okusaba abazifunye okuzirabirira obulungi. Embizzi zino ziweereddwayo ababaka ba Paalamenti basatu ab'ekibuga Masaka, Mataya Simpuuga Nsambo wa Nnyendo Mukungwe, Pastor Dr. Abed Bwaniko wa Kimaanya Kabonera, n'omubaka omukyalo wa Masaka City Juliet Kakande Nakabuye. Bw'abadde nga bakwasa embizzi zino ku mbuga ya Pooch no ku ssaza, omubaka Juliet Kakande Nakabuye ku lw'ababaka banne agambye nti abantu embizzi ze bafunye singa banaazirabirira obulungi zigenda kubajja mangu mu bwavu. Nolwekyo tubasaba buli atutte atwale obuvunaanyizibwa okubeera ng'agirabirira buki bulungi. Kijja kuba kya bulabe nga tutuuse okutuukako ng'ate ekintu tekifaanana bulungi naye ng'ekintu kyatwala ki? Kyatwala ssente. Kira ate munoonye emisomo gye giri muyige. Omuntu okole ky'okola ng'okiyigidde ki? Ddala. Tujja kweyongera n'okubalambuza faamu z'abantu abalala bwe zikola ki? Naye kye mulina okuteeka mu bwongo, embizzi ezo zeetaaga buyonjo, zeetaaga nnyo obuyonjo. Kugamba gye bazijja abasobola okubulya ninawe ne bw'olirayo emmere tolina kizibu ky'okola ki ky'osangayo. Meya wa divisioni ya Nnyendo Omukungwe Mulindwa Michael Naku Musana agambye nti alina essuubi nti abafunye embizzi zino ebyenfuna byabwe bigenda kukyuka. Ebira bino tubiteeseteese bulungi okufuna embizzi zino ne basekinnoomu abazifunye tubateeseteese bulungi era embizzi zino bagenda kuzirabirira bulungi. Mbizzi nkulu ddala, ezimu zirimawako endala zigenda kuweeka n'ennume ezimu ziweesa, bagenda kutandikira mu kufuna. Era tusaba busabi ab'ebibiina abatutte embizzi, embizzi bw'ezaala kuzza bwana mu kibiina buli memba afune mu kibiina. Kasi embizzi tugiteeka mu kibiina naye si ya kibiina, eba ya muntu. Kwaba ogiwa ekibiina bagenda kutandika kusondaza kyakyo. Twagala muntu omu alunde bw'ezaala awe banne buli omu afuneko embizzi. Kayungirizi w'ebibiina bya CBS Pewosa mu ssaza Buddu, Kasujja Charles Sibaako Kyoyiga, atendereza nnyo kino ekikoleddwa. Tugenda kikola mu kubeera nga tulunda ng'ekibiina ate nga mamemba atuwa okulaba nga twongerayo ne bamemba balala okusobola okukola ki, okufuna ensolo zino tuzirunde. Twebaza abakulembeze baffe, onalibo Juliet, onalibo Mpuuga Meya, onalibo Abed Bwanika, okulaba nga balowooza ku bannabibiina byaffe otuwa ensolo zino abantu basanyufu. Muna CBS Pewosa nga mutongole wa Ssaabasajja Joseph Mutyaba omu kubafunye ku mbizzi zino agambye nti baayaniriza nnyo CBS Pewosa e Buddu olw'ebigendererwa byayo eby'okusitula abantu b'omutanda mu byenfuna. Era abantu b'ekigo Vira Maria
batu simbu dedi chigo ama zimekula akulanya etuse mchitundu cha fe nga batu ya neza peosa na embi zizize tuongiro kwe kula akulanya tuwe ngele kusima au baka wafavo muka mabongiro mkisa saba saja kabaka wangari Era musaza buddu abayisiramu mu kibuga luka ya mu district ye Kalungu babuganye sanyu abawalabu okuve Kuwait bwe babaddukiridde n'ennyama mu bungi nga kamu ku bulombolombo bwa Idi enkulu mu busiramu abawalabu abawadde abayisiramu beruka ennyama batabiwe ekibiina kya direct aid Awun Mubasha ng'ennyama eno bakira abawalabu bagisibye mu matu nga abafunye ku nnyama eno bavudde mu muzikiti gyonna egiri mu town council ye luka ya Nyame ene cha mudeba naruka ya nabe cha mulibu wabachiri abakwasi wa disuka nge bakwasi wa disuka dhiwa masaka ne Kalungu. Sheki Badiru wasa jachiruta na aba walabu. Era sheki wasa jategeze zanti muna kuzino msidambu asale chisolo umuli ente. Engamie mbuzi ne ndigana agabira abantu afune mpera nyingi. Abamu kubasiramu eruka ya basinzi demu kukwasibwa tulino neba wanjagira government. Yongela basiramu ebife byenkizo mu government. Neba gamba nti abasiramu banji abasomye neba tonaba ine milimu mu government ya kuno. Nze Haji Abdul Rahman Buteraba. Fejembera mutente mutawuni kansulo ya eruka ya. Abasiramu kusome mzibwa kutuina ulikumu. Abasiramu tetufiri duwa konyo. Kubanga abayivu tunia banji na iti bajina mirimu mu government. Tusawa government etufwe konyo ngaba yisiramu. Nafu tufune ibifu. Ibi ya gaza abantu wafu. Nafu tufune ukwe ya galo kumweji. Baba yisiramu abalala omulina abakadde musanyu erinji. Bebaziza abawalabu okubawa ennyama ne basaba Mungu abongere omukisa. Tinganze omukadde nabunya asi ati kali embangamba nze kyesinze okunsanyusa kwe kulaba nga ffe abakadde muyidi ng'eno nga musobodde okutujjukira naffe ne mutuwa kukookulya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ndi mutuuze w'eruka ya mu tawuni kanso amanya gange bampita Sofia abangi bamanyi nga mama Hassani ekarungi mwota twebaza imamu waffe okudusakira ne dufuna kubisora abawarabu bye batuletedde barakallahu fikum we mujje Allah ateke ebirara Mungeri emu ne musaza busiro omukwanaganya wa polisi n'omuntu wa bulijjo e Kajjansi mu district ye wa Kiso Steven Mukombe ayagala abantu bongera okwenyweza mu byokwerinda mu bifo bye bawangaliramu okutangira abamenyi b'amateeka okwongera okwegiriisa Steven Mukombe bina abyogedde ngali mu makagomba ka wa Uganda Khartoum mu Sudan ambassador Dr. Yahya Rashid Semudu jyakwasiriza abasirikale ba polisi ye Kajjansi n'abatuuze abalala ennyama ya Idi Ye ambasada Rashid Semudu ategezeza nti mu kiseera nga kino ekyokusoomoozebwa abantu abaliko obulungi bateekeddwa okuyamba abo abali obubi ng'eddiini y'obuyisiraamu bwegamba. Musaza Maokota omwami wa Ssaabasajja Kabaka w'essaza eryo Kayima Gabudieri Kabonge asabye abalimi bayige okwetegekera ng'ebiseera eby'ekyeya okwewala okufiirwa omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikirawo. Kayima Kabonge Gabbyo agambye nti kumpi buli kitundu kya Buganda abantu bali mu maziga olw'ekyeya ekikazizza ebirime byabwe gattako n'okuvaako ebbula ly'amazzi ng'embeera eyo egenda kuvaako emmere okwongera okukendeera n'okuba ku buseere gattako n'obwavu mu kwogerako ne CBS Kayima Maokota agambye nti abantu naddala mu Buganda balina okuyiga engeri y'okwetegekeramu embeera bw'eti naddala nga balembeka amazzi mu biseera enkuba w'etonyira basobole okugeyambisa mu biseera ebyomusana Kabonge Gabriel agambye nti buli mulimi asobola okutetenkanya engeri y'okulembekamu amazzi ng'asimye ekinnya waakiri n'ateekamu ettundubaali oba ekiveera nti olw'okuba eyo enkola tetwala nsimbi nnyingi mu ngeri y'emu Oweekitiibwa Kabonge Gabriel asabye abalimi b'emmwanyi nti mu kiseera kino ng'amakungula gaweddeko emisiri bagirongoose nga bajjamu ebiwakatiwa okutema emimwanyi gikaddiye n'okuggyamu omuddo nti enkuba w'enetandikira okutonnya ziddemu zitojjere n'ategeeza bannamawokota nti enteekateeka za Katikkiro wa Buganda okulambula abalimi b'emmwanyi Maokota ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekkumi zitandise era tusaana okweteekateeka buli kyeera amazzi aganaakozesebwa nga mu budde obw'ekyeya tulina okugateekateeka e Maokota omusana gwaka kituufu
nete guwaka ngebi tundwe bidara mwako tatusoro kutele kama zi agatu isa mchie ya ngekube etonye ilanga hapa tusome sebi ya mazi mwakora tulembeke ya mazi tukole inti atia tutekema wa matundu wali amazi tukakume Rasi Besi nze Patrick Serubu Ate musaza Kyaddondo abantu bana bakwatiddwa mu Kampala n'emirirano bayambeko polisi ya kuno mu kunoonyereza kweriko okuzuula engeri akulira abakozi mu district ye Buko Charles Ogwang gye yatemuddwamu nga 8 gw'omusanvu ku kyalo kiriowo okumpi n'essundiro ly'amafuta erya Banu Petrol Station mu bitundu ebyo omu kubakwate Eric Chemusto abadde dereva w'omugenzi kigambibwa nti mukama we nga tannattibwa yamulese mu kimu ku bisulo ekyali batte guest house ekireka olwo ye n'akwate motoka ayolekere district ye Lila mu kiro mwe yattiddwa okunoonyerezwa kulaga nti Kaogwanga nga tannattibwa yasoose kubaako mirimu gye gyakola mu bitundu omuli mukono kireka n'ekisaasi era olwamaliriza n'atandika olugendo lwe okunoonyereza abakulu bagamba nti kulaga nti omugenzi yayimiriziddwa abakwata mundu abamubuuzizza ebimukwatako era olwabibalaze ne bamusasula amasasi nti amakumi abiri mu mukaaga oluvannyuma motoka ne bagiteekera omuliro ne babulawo ayogerera poliisi ya kuno Fred Enanga ategeezezza bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naggulu nti obulumbaganyi buno bwabadde bupange era ye agambye nti okusinziira ku baabaddewo nga bukolebwa bamukwata mundu bakutte akatambi wakati mu kutirimbula kaawo Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya bassa